Mmisa eno yeetabiddwako abagenyi ab'enjawulo bangi okubadde Omumbejja Nnaalinnya Sarah Kagere, Oweekitiibwa Bale Mugira, ng'ono yaliko Minisita wa Kabaka, Oweekitiibwa Walusimbi Sseŋŋendo, Ppookino Judy Muleke, Omukungu Josephine Nantege n'abalala. Ssaabasumba Paul Ssemwogerere asinzidde eno n'akuutira bannayuganda obuteenyigira mu bikolwa bimenya amateeka wamu n'okunywa omwenge ogususse nga bajaguza olunaku lw'amazaalibwa ga Yesu Kristo agasembedde. Christmas nejja n'ozirya zonna nga tokyuseeko n'akamu, osigadde nga bwe wali luli, omwenge ogunywa nga bw'oyagala, obutadde okwemalamu ogwe ku ttamiiro ereeta ebizibu, entalo, okutingana, kulaki biragalalagala era bingi babitegese okubinywa ku Christmas. Mu kwogerako eri abantu abakuŋŋaanidde mu maka gano, Omumbejja Nnaalinnya Sarah Kagere yeebazizza Katikkiro eyawummula olw'obuweereza bwe obulungi bwe yawaayo eri Obwakabaka mu kiseera bwe yakuumira Ddamula ekitaali kyangu n'akatono. Okujjukira okwange Obwakabaka bwe bwaddawo abantu bangi baali tebamanyi Obwakatikkiro kye ki, naye omukulu ono bwe waawo naye teyakinaamu nnyo bumanyirivu, naye yasobola okusitula ekifo ekyo ky'Obwakatikkiro egamba n'amanyisa ensi yonna ki Obwakabaka kye buli naki Obwakatikkiro kye kitegeeza. Mulimi okukola bulungi nnyo ssebo, nkwebaza nnyo. Ono era amwebazizza olw'okujjukira abazadde be abaafa, bw'atyo n'abategekera n'ekitambiro ky'emmisa kiramba n'asaba abantu bonna okumuyigirako. Bakadde baffe Mukama abatuwa mu nsi muno ne batulabirira, ne batusomesa, ne batulambika okusobola okubeera mu nsi muno. Kale bwe batuvaako tusaanye tubajjukirenga, tubaseemu ekitiibwa ate era twebaze Katonda. Ssebo webale nnyo ne famire yo okutegeka mmisa eno. Ate ye bwanamukulu w'ekigo ky'Enkoni Father Pascal Ssewalu asabye abakulembeze n'abantu bonna abeegwanyiza ebifo by'obukulembeze okwebuuza wamu n'okulabira ku ngeri Oweekitiibwa Mulwanyammuli Ssemwogerere gye yatambuzaamu obukulembeze bwe we yaweerereza Obwakabaka wamu ne gavumenti eya wakati. Abakulembeze muyina abakulu bano. Obukulembeze si lutalo, n'olina okuba ne principles, olina okuba nekyokukiririzaamu. Akatabo ako ssebo ke nkuwadde akalimu eby'Oweekitiibwa Mulwanyammuli yayogera ng'alaga principle ye ne bwe yajja okuweereza mu gavumenti eno nga bamuyise, yassaawo obukwakkulizo kw'alina okukolera n'aweereza bulungi yonna. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka amulamulirako essaza Buddu Ppookino Judy Muleke akubirizza abantu abazaawira mu bibuga ne beerabira ewaabwe nti balabire ku Oweekitiibwa Mulwanyammuli ku ngeri gye yettaniramu ennyo gy'azaalibwa. Nkubiriza nnomwe abali e Kampala eyo nga muva Buddu, muva Kyaggwe, muva eyo Butambala, okudda eka ne muwaawo ekitiibwa kyawo kya kitiibwa. Ppookino era akuutidde abazadde obutalagajjalira abaana baabwe abagenze mu luwummulo oluwanvu naddala nga bafunira ebyokukola bye bayambeko okusigala nga tebavudde ku mulamwa okusinga okumalira ebiseera ku TV nga balaba ebitabagasa. Tubawe ebyokukola ebibazimba, tubayigiriza empisa ennungi. Nze ku ssomero eryange abazadde bonna nabawadde etteeka buli mwana agulirwe akatabo ka muvubuka agunjuse. Katikkiro eyawummula Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere yeebazizza Katonda olw'abazadde be wamu n'abantu abamwegaseeko okusobola okubasabirako. Katonda yabatuwa, Katonda n'abakozesa ebyewuunyo, era Katonda n'abasaanyiza tubasabire olwaleero. Olw'ekyo Mukama Katonda tumwebaza nnyo. Oweekitiibwa Mulwanyammuli bw'atyo yeebazizza Ssaabasumba wa Kampala olw'okukkiriza okufissaawo akadde n'akkiriza okubeerawo okukulembera mu mmisa eya leero. Sina ngeri gye mugazi si waawano nnyo, naye ku mirimu gy'ayina okufissaawo akadde naga nti kajja kulembera ekitambiro kya mmisa tweyanziza nnyo Faaba. Paul Bakabulindi ne Shafiru Mwesige, BBS Terefayina ageesigika.